Baniriza nate ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga preparing an easy breakfast ya potatoes within 15 minutes. Breakfast eba done. Beera nga osubscribing tanaba kubeera nga osubscribinga, liking video and leave a comment below. Beera nga ofuna obumonde bwewaateeko oluvannyuma tandika okubeera nga obusala mu wedges oba osobola okubeera nga obusala mu slices entonotono okusinziira kiki oba weetaaze. Teweerabira kubeera nga olikinga video, kino kinyamba okubeera nga channel yange ekula ne video zange okubeera nga zirabwa. Oluvannyuma ng'omaze okubeera ng'osala mu edges, beera ng'ofuna pan mw'ogenda okubeera ng'osiikira gatta mu butto ku muliro oguli medium. Ng'amaze okukyamuka tandika okubeera ng'ogattamu obumonde obusiike. Tugenda kubeera nga tubusiika paka nga either butandinze brown oba nga butandise okubeera nga bugonda. Neeyanza nnyo okubeera nga musubscribinze ku channel yange. Teweerabira kubeera ng'onyiga kadde kubeera ng'otaninga on notifications obeere notified bwe mba nga mpostinze video empya. Buli w'onyiga kadde nkusaba obeere ng'ogenda maaso onyige ku all notifications. Nataddemu wano rosemary okubeera nga nteekamu akawoowo akalungi. Rosemary ono awunyisa bulungi, so osobola okubeera nga ng'omukozesa. Oluvannyuma ze zino ingredients ze nasazeseza ze nakozesezza. Ninamu spring onions, coriander oba cornmeal, akatungulu ne green pepper. Nasazeewo okubeera nga nkozesa za green zokka, but muno oli wa ddembe okubeera ng'osalawo ku addingamu bell peppers oba n'ennyaanya. So oluvannyuma nga maze okuzisala ne nziteeka ebbali, obumonde osobola okulaba nti bugenze butandika okuba nga bujja bwonna olw'okusinziira ku kika ky'obumonde kye nakozesezza obumu bwemenyezaamu. So nga we bugenda maaso okubeera nga bukyasiikibwa, genda maaso obeere nga owisikinga amagi 2. Osobola okubeera nga amagi gano ogasussaako n'okola amagi nga 4-5 okusinziira batya we wandyetaaze okubeera nga havinga breakfast yeeno. Teweerabira kubeera ng'osiizoninga, ogattemuko omunnyo ne pepper mu magi ng'oli mu gawisikinga. Oluvannyuma obumonde buno buli ready, so nabutransferinze ku paani endala. Osobola okubeera nga oba paani y'emu gy'oyagala okubeera ng'okozesa, obumonde osobola okubeera ng'obuggyamu n'osooka obuteeka ebbali, oluvannyuma n'obeera ng'oggyamu butto n'obuzzaamu mu eyo paani gy'oyagala okuba ng'okozesa. Oluvannyuma nabukoze nga nkola nga mu layers, nti nasoose ne nteekako obumu, ne nteekako ingredients ze nabadde nasaze: obutungulu, green pepper, spring onions. Oluvannyuma ne mbeera nga nzisaako obumonde obulala era ne mbeera nga ngattako obutungulu. Ku zino ingredients ze nakozesezza naddala spring onions ne cornmeal na reservinzeekoko ebimu bya kubeera nga nganishinga leeta nga maliriza. Oluvannyuma beera ng'oaddingamuko ejiiko nga 2 eza butto. Eno meal osobola okubeera ng'ogiyita Spanish omelette oba osobola okubeera ng'ogiyita chips mayai. Genda maaso obeere ng'oteekako vegetables ezo. Oluvannyuma teweerabira kubeera ng'osiizoninga n'omunnyo ne pepper kuba obumonde buno twabusiise nga tebuliimu munnyo na pepper, so kikulu nnyo okubeera nga bubeerako omunnyo. Then oluvannyuma beera nga amagi gali ge wawisikinze nago ogagattako ogayiweeko kuno kwonna. Then beera nga obikkako kuno obeere ng'ofumba eddakiika 2 ku 3 paka ng'eggi lino lyonna liri faamu bulungi lyekutte n'obumonde. Naye makinga sure nti ofumbira ku muliro mutono lireme kubeera nga likusiriirako. Oluvannyuma beera nga olinyiinyaamu makinga sure nti livaayo lyonna ku edges, lisobole okubeera ng'osobola oliflippinga over bulungi nnyo nga bwenti bwe nkoze. Oluvannyuma beera ng'olizaamu pan, oganishinge ne coriander, ofumbe eddakiika 1 ku 2, otaninge off heat nga ali ready breakfast y'okubeera nga esaavingibwa. Yeno engeri gye nagisaavinze, oli wa ddembe okubeera ng'ogisaavinga mu ngeri yonna gy'oba weetaaze. Eno breakfast nyangu ya kubeera ng'opreparinga within 15 to 20 minutes. Ebeera eri ready ng'ogyenjoyinga ne famire yo. Oli wa ddembe okubeera ng'ogipreparinga for dinner as well, so it is all up to you. Neeyanza nnyo okubeera nga musubscribinze nga mulikinze video zange. Temwerabira kubeera nga munyiga kadde kubeera nga mutaninga on notifications zammwe mubeere notified bwe mba nga ntaddeyo video zange. Mbasaba mubeere nga mulikinga kuba buli mulikinga video zange kiba kinyamba okubeera nga baziteekayo eyo ne zibeera nga zirabwa, ne kinyambako okubeera nga channel yange ekula.
Until next time, please don't forget to subscribe. Mbeere nga mucheckinga out my other videos. Osobola okubeera ng'ontegeezaako ki kye wandyagadde okubeera ng'olaba ku channel yange, recipe ki gye wandyagadde okulaba nga preparinga, obeera ng'oba osharingako ideas zo gwe batya meals zo was preparing oba wozaagala. Yeah, until next time, please don't forget to subscribe to help me grow. Thanks for watching.